Olu kadama wano agamba nti mubeesibako nnyo ddala ng'ebiseera by'okubeera nga bakomawo Uganda. Ne mbagamba simanyize ngenda okunona era ku kisaawe kambeerewo. Aga nti mulina byakola. Bwe mbeera nga si mumu abatwala lwaki mwagala mbanone? Ye kadama agamba mwewomuzeeko abasajja b'e Uganda. Bw'oba sigga wantwala ku kisaawe then ndeka tonnona sigalayo. Lwa nsonga munona ebintu. Ebintu byabwe mu makeesi ne bibula nga ne babeerawo nga bagenda okuva Entebbe okugenda okutuuka owaka ng'emikono gyayiseyise dda mu keesi zaabwe n'ensawo ze balina. So Kadama agamba mufune ebyokkola mubiviireko ddala ebintu by'ogamba nti no mugenda banona ekyo mukiviireko ddala. Katuwulire Kadama ono ekintu kino engeri gye kimukutteko eky'okubeera nga alumu abasajja okubeera nga baagala okubanona okubasabiriza ebintu babeera bajje mu Buwarabu. Nze Kadama waabwe neepimira kilaasi. Tojja kuva eri ng'otema mbizzizo. Sigwe wannenyesa ennyonyi mbu era nze ngenda okukimako eyapo. Temutuleke, temutumanyira. Mususe mwana, mutukwana buli atukwana okuba muli Uganda, temulanga ku airport. Twalinnya ennyonyi yaffe mwaza nze ngenda okukima. Ono yankima bameka? Kirwaki temutuleka? Munoonye guleedi zammwe naffe mutuleke eno bwakadama bwaffe mutulekere abaalinnya ku nnyonyi mukiwulidde naye bannange nze ngenda okunona ku yapooti bannaye muli bangi mwagatule tebannamawulire bannange babeerewo nga balaba bononoona zze kukima muntu omu mwagala tukole tutya bannaye mutuleke mutuleke ffe twepimira kilaasi tojja kuva eri n'embiziyo olese kabooda ko akagaali mbozeeku nkimaku airport.